N'olwekyo obukuumi bwa Mukama weebuli, naawe mu mutwe gwo Katonda ataddemu amagezi, weekuume okuume n'abakwetoolodde. Weekuume okuume n'abakwetoolodde. Mu myaka gye mpangadde nga ndaba ebyobufuzi, mpulidde statements nnyingi, naye ate emyaka gyange gimpa okwesalirawo. Emu ku statements ezoogerwa bye njagala nsomese mu ssaawa eno gye tufunye, nti ebyobufuzi kazannyo. Naye mukwano, ebyobufuzi si kazannyo n'akamu n'akatono. Byawula abaana abayonka ebbeere eri. Buli omu n'akwata ekkubo ddala, ne batuuka n'eku ddaala nga buli omu ayagala atte munne. Ebyobufuzi byawula omukyala n'omwami we. Ezo examples teziri wala, ziri wano e Uganda. Nga nsobola okugamba nti omukyala oyo n'omwami we buli omu awagira kirala, kati ebikwatagana n'amaka gaabwe babyesigaliza. Ebyobufuzi si kazannyo. Ekyawula omuzadde n'omwana, nekyawula omwami ne mukyala we, nekyawula abaali yonka, nekyawula, tokitwala nga kyakazannyo. Ekyokubiri, amaaso gaffe galabye n'amatu gaffe gawulidde. Gwe bayita omuzannyo gw'ebyobufuzi guleka ebitaba by'omusaayi mu mawanga agatali gamu. Politics. Omuntu bw'aba ayagala power, omusaayi gwe tagulaba mu nsonga okugukulukusa. Ebiseera ebisinga agukulukusa nga naawe oli available. Kasita obyenyigiramu ogwo omuzannyo ogwo bayita omuzannyo, bw'ogwenyigiramu nga tomanyi bwe baguzannya. Wano mu Kampala tulabye bangi abakuŋŋaanya abantu nga n'ebigambo bye boogera biringa omususa, ne bajja ne babazingako naye nga kizibu y'omukwatiramu. Bagenda omala obazingako bati nga ye yabapuluseeko dda. Bwe kitaba bwe kityo, bwe bamukwata ye bamutwala mu bitiibwa paka waka. Kati gwasula ku nju za gundi, oba kale yazimba akayumbako naye nga teri akumanyi, tebali kutuusa waka. Mu nsi yonna no bwe kiri. Mu nsi yonna, tekiri Uganda wokka. So kikugwanidde okubeera n'omwoyo ow'amagezi. Katonda akukuume nga naawe okozesezza amagezi agali mu mutwe gwo okulabika nti bwe bakukwata okukola obubi ebeera ntaanya.